Abalimi naddala abalima ekimi ky'amatooke baavudde ne wanjagira gavumenti ya kuno okuvaayo okubakwatirako olw'ensonga nti ate ebirime bye balima kati bigudde ebbeeyi ng'ate gavumenti esobola okubigula n'ebigattako omutindo n'esobola okubawa ku nsimbi okuva mu bwavaamu n'obutetema bulimi. Olunaku olwaleero ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'obulimiko n'obulunzi wano mu ggwanga kivuddeyo ne kitegeeza nga ensonga eviirako ebirime okugwa ebbeeyi omuli n'amatooke z'ensalo za Uganda ezaggalwa ekyaleetera kyodde ekikambwe kya COVID-19 awamu n'amasomero ko n'azi wooteeri ezaagulanga emmere eno okuba nga tebikyasobola. Nga minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyobulimi n'obulunzi wano mu ggwanga Honorable Vincent Bamulanga ki bw'annyonnyola. Kyekireese ebbeeyi y'ebintu okukka. Kubanga amatooke amangi agagenda e Kenya, agagenda e Sudani, agagenda ebweru, gagenda mpola nnyo nti kireese okuba nti bwe bintu biba tebifuluma bulungi n'ebbeeyi erina kukka. Amasomero n'amalwa n'amawooteri nabyo mulaba tebikola. Wabula minisita asisita onaalagira abalimisa bonna aba gavumenti okulaba nga batuukirira abalimi baneeno ku mitendera egy'enjawulo okusobola okubasomesa amagezi ge basobola okukozesa okugatta omutindo gwe bye balima we bakerawo okufiirwa. Tuse ennima abantu baffe bangi kati abava eno mu kibuga bazzeeyo mu byalo nga baagala okufuula obulimi era kye twagala okubakubiriza bafuule obulimi omulimu ogw'enkalakkalira. Tusaba abali wansi bakagirikacya ab'extension bano abaveeti ababisolo muwa abantu baffe amagezi. Abantu abo tubakubiriza okulekera awo waliwo na bano be twawulidde nga bali mu bitongole byaffe nga basaba abantu ssente nga batuuseeyo olw'okubanga amuwadde amagezi. Abakozi ba gavumenti bonna abali mu extension tibasaba ssente. Kyokka ekitongole ky'ebyobulimi kitegeezezza nga kigenda okusindika abakulembezaamu ne poliisi y'ebyobulimi okusobola okukola ebikwekweto ku bantu abalima emmere ate ne bajyanika mu ttaka ekiviirako n'omutindo gwayo okuddirira. Baagala okukubiriza abalimi bonna beetegeke okuba nga bajja kukungula ng'emmere tebagiteeka ku ttaka eryereere. Era ekigambo kino kikulu nti tugenda kuyisa ebiragiro bino yonna yonna mbakulembeze aba wansi ne poliisi eya wansi okulaba nti batunuulira emmere enkwata yaayo singa obadde omaze okuginoga ku musiri. Sempijja era akubiriza abalimi okweteekateeka okulaba nga batandika okulima ebirime olw'ensonga nti okusinziira ku bakugu mu nteebereza y'obudde babalaze dda nti sisoni y'enkuba yatandise dda era nga yakutonya okutuukira ddala mwezi ogw'ekkumi n'ebiri. Nteebereza y'obudde eva mu kitongole kyaffe ekyebya nteebereza y'obudde batugamba nti era enkuba ejja kubaawo mu kiseera kino wetuli okutuukira ddala mu December era nekitegeeza nti abantu bandibadde beetegekera sizoni y'okusimba ejja. Ronnie Bulegeya, Kura Dream TV.